mpuse n'ekiramo kyange yenze ttenda abantu bange mwenneeyo bannange musula mutyambuuza mpuse n'ekiramo kyange yenze ttenda bw'ofuna ekikuluma ku mubiri olwo n'omanya nti ogenda n'otandika okulya ssente ng'owoza abaliikolezaabwe nyimba binyuma n'osanyuka eyo olwaleero kwata ku ttama bino byenyimbye byo bya nnaku tewali kisasa bwe mba ntunula ng'osooka okumanya ani ayimba kiggundwe ery'ekika mu buwangwa Dokita Ttenda likola nnusu nzaalwa kumpi waawe Zigoti taata nzaala Kyasaye maama yandekanga nvubuse n'agenda ku byalo ebiryebule gye batuganzika nga tugoye maama wotwala wakyoyo ye yali kuzizza bange zuno ntwalidde maanyi obwana busigadde mu bbanga terulya mandaazi nti oba nduwe keeke ndukole ntya mbuuza terugulwa ssente bannange nti oba nduwe zange lutwala abantu olwo obwana bwange buno nga busigadde mu bbanga mbukole ntya mbuuza obwana bwange buno leka mbulekere entongo ye mwana wa maama obwana bw'ontongo bw'oliba ssebo nsoose ebyenso bimanyi obwana bwange buno leka mbulekere entongo ye mwana wa maama kati mbasiibula ŋŋenda mbatayi nga sigenda kudda erino munsabire essaala Mukama nsonyiweko ebyo ebyasoba kikyolekedde abaana gye balira abakongoozaye ekizibu okufa kwakwekwa omuntu yanditegedde ng'agenda n'ateekateeka bw'ati ebiremye n'agenda nga tewali kukkuluma olumbe luzibu bannange lukusanga n'awaka ng'otudde ow'emmotoka lumujja ku kkubo n'effaaza lumukima y'omukiga eyo luno ddwe luzibu bannange lutwala n'obuto nga lwa ttima olumbe luzibu bannange singa nsobola nze okululaba nandisabye lubeere n'ekisa kubanga bw'otunuulira obuto buno ne weewuunya sitaani amagezi nga bakadde baabwo baggwawo dda nga bonna olwo budaaga budaazi nammwe abeeyama okuyamba abaana bye mubasuubiza mubikole mu kuziika mukadde waabwe wagamba nti ojja kuyamba abaana abo wabayambako omwezi gumu oyo Mukama w'amaanyi ekirabo kyakuwa yakimanyi gweyambira ddala abaana nga tokowa bannange ne Katonda byakkoledde nfaafa obwo obugagga bw'olina yabukuwa otolakako munnange k'otodde n'okawaaba abaana bamaama b'abaana nze mbasaba munkuliza abaana baleme kudaaga nnyo ebirala byonna ebyo mbirekedde abaana ne maama waabwe gwe ndineko eyo mpozi gwe maama w'abaana nze nkusaba ntereereza abaana bebeeyawula ng'olaba ono maama wammwe gwe nnina ate oyo tuli kimweko eyo temumukwatako ŋŋambye bw'ali bamaze okugenda nga Mukama amuyisa atusisinkanye olwo mmwe mukole ebyammwe okwaffe kuli bakuwedde bwe gutyo majjukiza teera muziike ne microphone mugiteekemu amanda ateera ebeereko onu nze ndikoma wateera ne mbayimbira ennyimba nga nkozesa microphone
osanyusamu abantu oyitiranga mu nnyimba zino n'osomesa n'owabula gwe olibeera w'amaanyi ekirala ofunangayo peeni ekalamu n'ekitabo n'ojjewange nenkuwanze ku nnyimba ontuulanga mitwetwe wano nonneesigamako bwoti nenkuwanze ku nnyimba ne baganda baaba abalala bwe balibanga baagala okuyimba obayambako kkiriza temwerumaluma nemwetematema ate nemweyawula kitammwe y'omunze temwekuluntaza mukole nnyo mufune ku ssente zisingeko ezange bwe ndiba mmaze okugenda nga kyali mu ddiiro temunnanziika nze mbasaba muzannye w'ennyimba zino muwulirize obubaka obwange bwe ndese abalwadde nga nkumu munnange ate bali bubi nnyo nga n'eddagala tewali alibawa gwe bw'owulira yeeyalwadde kwata ky'osobodde okimuwe anaakusiima munnange ne mukama empeera yo gwagikuwa gwe gwe batuddeko ey'emulago ne mu malwaliro agaageeyo weebazangako mukama waliwo beera tosobodde kutuuka waliwo nze gwe ndabyeruddeeyo asigadde yeewaka mu bulumi asibirira amazzi na muwogo nga n'eddagala mpaawo alimuwa kale nno luzibu bannange terumanyi muto na mukulu olumbe luzibu bannange lukufuula n'omuto nga wakula nze lundeke ennyumyemu wano nga kyalina amaanyi ndibinyumya nti eyo nze lundeke nga nyenyemu ngamba amagumba gange gano eyo ndiganyenyayo ntya zerundeke nkuba ejjambo bannange nga kyalina agafuba jambo ndigikuba ntya luliiko abange mweraba ŋŋenda mbatayi nga sigenda kudda eno munsabire essaala mukama nsonyiweko ebyo ebyasoba situuse na mu myaka jajjajja bannange ŋŋendedde maanyi olagende munnaffe jajja kuno yamalako emyaka n'alaba n'omuzzukulu nnakana naye nze ŋŋendedde wano kiyitalo nnyo munnaffe bajjukiza mmwe abalina ebyange eyo mbasaba mubireetera abaana ne bweriba kale eggaali abasabye mugireetera abaana kati mbasiibula ŋŋenda mbatayi nga sigenda kudda eyo munsabire essaala mukama kusonyiwa ebyo ebyasoba nze ndigenda bw'omunti n'obusuuka bwange buno nebulangiti emyufu ebibaawo byange bino mukyekitanda mweŋŋenda mubikka n'embuguma akayumba kange ako nze nkayingira omunti nemuteekako erinyiga batayi kaŋŋume ŋŋende ne maama wange kasitali eyo tunanyumyanga tutyo abange kaŋŋume ŋŋende ne mukanya kasitali eyo tunawayanga tutyo mikwano kaŋŋume ŋŋende ne busanyusa naye ali eyo tunawayanga tutyo mikwano gyange abansooka nkimanyi nabo babeera eyo tunanyumyanga tutyo abalinziika mwebale mikwano mwenna mwebala okujja munsabire essaala mukama nsonyiweko ebyo byasoba ŋŋenze